Atamatu ye omukulu jeno yoweri tibwabura Museveni eteka lyabisiyaga eriri kumeza ye muyafesi ye atamatu limufukide eche walula boli lwachusa omutwe boli saidi abera ali kubunkenke bwerere eranga esawo zino wenjogerera abechibina echa freedom fighters obachite economic freedom fighters nga chiva wali mugwanga area South Africa era mwatu nacho chivu deyo mu bukambo bw'ekitalo ne kibanga te kimutaddeko akazito nga kigamba nti Jeno Museveni wa signing eteeka eryo agenda kuza ate olukalo olwa Africa emabega era mu mbeera eyo ne kimulabula ne kimugamba nti teyeetantala signing eteeka eryo kubanga ebikolwa byonna ebirimu bi-violating human rights olw'ensonga nti ensonga zabano abasiyazi kigambibwa kuba nti omusango gukusinga oyinza osibwa amayisa oba n'okuttibwa nagamba ab'ekibiina kino ne bagamba nti naye ebikolwa ebyo byali bya dda ebikolwa ebyokutta abantu mu mbeera ezo bwe zityo ne bagamba nti Tibwabura waba alimu kye bayita akatola eteeka eryo teyandirisayinize yandiritunulidde butunulizi naliyitako buliyisi okusobola okuba nga tetayetera ggwanga lye bizibu kubanga ate mwatu ensi yonna emutunulidde nekikyage okuzako olw'ensonga z'etteeka eryo naye nga naffe ku PROJOURN media ensonga zino zituyinze kyovulaba nti ate mwe tutuula wansi ne tugamba nti tuyina okusaba omutonzi asobole okuvaayo ate mwetu tutaase ekibambulira kino kubanga mwetu ensonga zino ez'ebisiyaga zatandikira ddala kuva eri mu Bayibuli Katonda yazikiza omulembe mulamba lwa bintu bino ate kati essaawa zino we tubyetantala ne tugezaako byesembereza oyinza okusinkana nti ate ebizebeera mu bazungu bisunami biki bintu bingi nyo binzo okwolekera eggwanga lya feri ya Uganda kyovala nti ate essaawa zino eggwanga lyetaagira ddala omutonzi.